Matayo esula biri. Awo Yesu yazaliwa e Betlehemu, ekibuga ekyomu Yudaya. Mu kiseera ekyo nga Erode kabaka, abasajja abeetegereza eby'emmunyeenye bwe baava ebuvanjuba ne bajja e Yerusaalemu ne babuuza nti, kabaka w'Abayudaaya azaaliddwa ali ludda wa? Twalaba emmunyeenye ye mu buvanjuba ne tujja okumusinza. Erode kabaka bwe yawulira ne yeeraliikirira, era n'abalala bonna mu Yerusaalemu ne beeraliikirira, n'akuŋŋaanya bakabona abakulu bonna n'abakugu abannyonnyola abantu amateeka n'ababuuza nti, Kristo waakuzaalibwa wa? Bo ne bamugamba nti, mu Betlehemu, ekibuga eky'omu Buyudaaya, kubanga bwe kitu bwe kyawandiikibwa omulanzi nti, naawe Betlehemu mu nsi ya Yuda, si ggwe osembayo mu balangira ba Yuda, kubanga mu ggwe mulivaamu omukulembeze alirabirira abantu bange Isirayiri. Awo Erode n'ayita mu kyama abasajja abeetegereza eby'emmunyeenye n'ababuuza n'obwegendereza ekiseera kyennyini emmunyeenye kye yalabikiramu, n'abasindika e Betlehemu n'abagamba nti, mugende mubuulirize nnyo ku mwana oyo, era nga mumulabye muntegeeze nange ŋŋende mumusinze. Bwe baamala okuwulira ebya kabaka ne bagenda. Awo ne baddamu okulaba emmunyeenye gye baalaba ebuvanjuba ne bakulembera okutuusa lwe yajja n'eyimirira waggulu w'ekifo awali omwana. Bwe baalaba emmunyeenye ne basanyuka nnyo nnyini ddala, ne bayingira mu nnyumba ne balaba omwana ng'ali ne Maliya nyina, ne bafukamira ne basinza omwana, ne basumulula ensawo zaabwe ne bamutonera ebirabo, zaabu, obubaane n'ebyakawoowo ebiyitibwa mira. Katonda bwe yabalabulira mu kirooto obutaddayo ewa Erode, ne bakwata ekkubo eddala ne baddayo ewaabwe. Bwe baamala okugenda, malayika wa Mukama n'alabikira Yozefu mu kirooto n'amugamba nti, golokoka otwale omwana ne nnyina oddukire e Misiri, obeere eyo okutuusa lwe ndikugamba okuvaayo, kubanga Herode ajja okunoonya omwana okumutta. Awo Yozefu n'agolokoka n'atwala omwana ne nnyina ekiro n'alaga e Misiri, n'abeera eyo okutuusa Herode lwe yafa. Kino kyali bwe kityo Mukama kye yayogerera mu mulanzi kiryoke kituukirire ekigamba nti, nayita omwana wange ave mu Misiri. Awo Erode bwe yalaba ng'abasajja abeetegereza eby'emmunyeenye bamutebuse, n'asunguwala nnyo, n'alagira okutta abaana ab'obulenzi bonna abaali e Betlehemu ne ku miriraano gyakyo ab'emyaka ebiri n'abaali batannagiweza, okusinziira ku kiseera kiyabuuliriza ku basajja abeetegereza eby'emmunyeenye. Awo ekyo omulanzi Yeremiya kye yayogera ne kituukirira bwe yagamba nti, mu Rama bawulira eddoboozi okukaaba n'okukungubaga okungi, Rakeri ng'akaabira abaana be era nga tayagala akubagizibwe kubanga tebakyaliwo. Awo Erode bwe yamala okufa, malayika wa Mukama n'alabikira Yosefu mu kirooto e Misiri n'agamba nti, golokoka otwale omwana ne nnyina olage mu nsi ya Isirayiri, kubanga abaali banoonya omwana okumutta bafudde. Awo Yosefu n'agolokoka n'atwala omwana ne nnyina n'ajja mu nsi ya Isirayiri. Kyokka bwe yawulira nti Alukyerawo ye kabaka wa Buyudaaya ng'asikidde kitaawe Erode, n'atya okulaga eyo. Awo Katonda bwe yamulabulira mu kirooto n'alaga mu kitundu eky'e Galilaaya, n'ajja n'abeera eyo mu kabuga akayitibwa Nazaaleeti. Kino kyaba bwe kityo abalanzi kye baayogerera kiryoke kituukirire nti, aliyitibwa mu Nazaaleeti.